Welcome to my channel, Navego Olivia. Olwaleero tugenda kulaba kajuice ki akayinza okukuumira ku mulimu ngo kakamulidde mukama wo omukyala, ze mwami, nze mbabuuliddeko. Ye kajuice ki akayinza okukuumira mu bufumbo omwami wo nga talaba ku musajja mulala, nga talaba mukazi nnyini, nga talaba mukazi mulala, ng'omukazi omulala ne wamusala mu maaso agamba nedda. Kajuice ki? Beerako ngenda kakubuulira kajuisi ke twazuddemu ekyama ekikuumira omuntu ku muntu olwaleero. Beerako naye nga sinnagenda wala nnyo. Twayogera ku munnyo baganda bange, omunnyo twagwogerako naye ttiimu Nalubega Olivia mbaagala nnyo, beeyongedde okuggumiza omunnyo guno ne bagamba bannange buli omu alina okubeera n'omunnyo nga bwe tubeera nagwe ewaka, buli omu alina okubeera n'omunnyo ewa. Emitwetwe wateeka omutwe bannange, muteekeyo omunnyo baganda bange, mumansire omunnyo wonna wonna gwe mansira nga bw'oyogera, ati mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, ky'olina kyonna kyonna, ekizibu kyonna kyonna kyonna, amazzi g'onaaba teekamu omunnyo, ogambe ebizibu bino byonna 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 bigende mu linnya lya Yesu, guno munnyo jagala guno ge bikoze bitu bye bino byonna byonna byogere nange olwaleero guguno. Ayimulowooza mbalimba lwakuba mbuliddwa akaveera akatini, nange ngusibye mu kaveera, ngenda teeka mu piro ngenda teeka mu piro gubeereyo. Mukitegeera baganda bange, bamama bange, bannange mu maasiro omunywe wakawonawona, tewasobola kuyingirawo ddogo, bannange omunywe gufuuse omunywe. Mulaba omusajja yakola soloti naye buli naku yeeyongera kugaggawala, buli naku yeeyongera kugaggawala, bannange abantu baatuuka ekiseera ne bamuyiira ne sente, omusajja n'ayoola sente nga teziggwaawo, naye nga ki munnyo gwanoga. Nze mbabuulidde so naffe beera n'omunnyo, ogambe mukama gwandeeta guno omunnyo, buli kimu njagala kikoona okwo bye basindika byonna byonna ku munnyo, tebikolaki, tebikutuukako. Bannange ttiimu Nalubega Olivia, thank you very much, mwebale kubeerawo nnyo ku lwa bannammwe. Mukama abawe omukisa. Kaakati nnoola leero sijja kwogera bingi nnyo. Akalowoozo Justin kwekwasa Mukama Katonda, uyo yatubangudde n'atuleetera ddala amagezi g'omunnyo. Kwekwasa na Mukama Katonda yekka y'alina okumala byonna, tewali mulala. Yesu Omunazaalesi y'agenda okumala byonna n'omunnyo. N'omuki? N'omunnyo, buli kazibu. Omunnyo obadde okimanyi nti omunnyo okusiba mu kiwato? Zimbadde sikimanyi. Byonna nabiwulidde ku ttiimu Nalubega Olivia, kwe nabiwuliridde. Omunnyo ogusiba mu kiwato, n'ogamba buli kizibu kyonna kyonna mu linnya lya Yesu Omunazaalesi, birinakomeeyo. Okitegeera? Omunnyo. Bannange nze sirina kye nnyinza balogera ku munnyo, naye bye nayogera era kasita abasinga obungi mwali mugumanyiko nti guzibira ddala omumwa, omuntu w'omumwa. Kwegamba omusajja tomutegeera, muteeka omunnyo mu piro ye, okitegeera? Oyogere gwe by'oyogera byonna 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 ku munnyo. Abaana ewaka bayombagana, baganda bo tebakwatagana, maama mansira munnyo mu luggya lwonna lwonna, buli wamu mu nnyumba mwonna mwonna mansira. Bannange kire kikambwe, oli ku channel ya Nalubega Olivia, naye tewerabiraku likinga, bambi walaba video eno tewerabira kusheyalinga, tewerabira kulikinga, tewerabira okolaki kubeeranga okomentinga, kubanga ne baganda bwe basobola okolaki okugira babawone ebizibu by'okunsisitaani yajja ku nsi kuno kuzikiriza, naye tugenda mulwanisa na salot, tewali na muzannyo. Kakati leero olunaku lwa leero, njagala babuulirayo nga nvudde mu by'omunnyo, njagala babuulirayo juice ki gw'olina okamulira omwami wo n'atalaba mukazi mulala. Bannange ate munywabo babiri, juice ki? Nze madamu wange Dubai nga mukamulira orange, naye alaika yali amwagala nnyo nnyo, naye nga nze ne waba tangambye ng'ava ku mulimu nga ka orange ke nga taddaawo. Madamu, you are orange. Okay, okitegeera? So ate singa nategeera ono juice, ate ndabika singa namufuna mu bingi nnyo, kubanga ye twamuzuulamu ekirungo kiri eky'okuganja.
Wala la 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 la. Twamuzuula mu ekirungo kiri ekyokolaki ekyokuganja. Juice wa watermeloni. Ka watermeloni. Ka watermeloni. Dira watermeloni. Sala sala. Kuba mu blender. Okube mu blender oteke mu lemoni. Omwami anywe ku macha n'olweggulo. Madamu anywe ku macha n'olweggulo. Kakati gwali e Uganda. Bw'oba osobola n'ofuna omulondo. Ate lwendijjo basomesa ku mulondo muligamba bannaye twasubwa dda. Bw'oba osobola ofuna omulondo. Teeka mukubiramu n'omulondo. Tuliuliddawa. Tuli ku channel ya Nalubega Olivia. Kwetubeera ne tuyiga. Kitegeera. Ne muyiga. Teeka mu omulondo. Nene uba togutaddeemu ekirungo kye twavuzudde mu juice wa metro wa watermelon asobola kisobola okukola watermelon ne lemon okitegeera ng'omwami wo anywa ku macha glass n'oregle glass okitegeera bw'abeera gy'abeera n'alaba omuwala ng'ajjukira watermelon ka watermelon kange gye kale okitegeera naye bw'oba omuteredemu omulondo n'omukubiramu n'okubiramu juice abeera anywa ku macha n'oleggulu ate nga naawe bw'onywa which means olina kukamula gilaasi nnya gilaasi nnya okitegeera gwe bbiri n'omwami wo bbiri mugenda kubeera nga omwami obulamu buli kimu essanyu mu maka bannange buli kimu obufumbo essanyu lyewali buli kimu ewali biri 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 ebere byonna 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 buli kimu obufumbo bugenda kubeera nga butambula bulungi nyonyonyonyo just nakajuisi ka watermelon ky'ovola be yayimba mbu juisi wa mango bamulekawo okitegeera juisi wa mango si alikola ebyo juisi wa watermelon tekamu watermelon jikube mu blender toteekamu sukaali teekamu ki lemoni mwana gwe ogenda kubeera ba otagenda kulaba mukazi mulala oba ne ku kyeyo madamu wajja kubeera nga buli kadde gwe mukozi gwalowoozaako okitegeera gwe mukozi ayiya gwe mukozi ati nkugambye bannange kankomaawo naye nga musule bulungi mweraba timu Nalubega Olivia, I love you so much. Have a good night. Bye bye. Yes.